Abatuwuliriza abaffe abalungi, natera tubaniriza ku mukutu gwaffe ogwa Nalubaale Divine. Ensi Nalomukawala na Mirembe, tusinzidde ku lusozi Kiwa Mirembe Ebugabasese. Banembeebaliza ddala kyansuso, ekyo kyo si kyakoowa kubeebaza mwe abeekuumira ku mukutu, mwe abatuwagira era abanyumirwa empeereza zaffe, abagamba nti yes, ffe ensonga zino tukikubira ddala era mutunyumirirwa ddala. Thank you so much. Ate era nyongera okwaniriza munnaffe gwomupya eyakatweyungako. Sooka obe ng'okoona ku kigambo ekyo ekya subscribe, koona ku notification bell, ate beera nga olikinga ekyo ekigalo. Bw'okikoonako bubeerera ddala bweza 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 ddala, oba gamba nti masanyalaze gennyini, tubanga naffe kituzaamu amaanyi. Olunaku olwaleero nti ne omusomesa waffe abasinga gwe mwagala okamala amanyi mbeera eyo, abantu ne baŋŋamba nti Nalongo omugambe nti tumutumira oba akimanyi nti byasomesa tubyagala era obubaka mbutuusa. Era ntwala omukisa guno okutegeeza nti Nalongo, Yes. abantu bakwebaliza ddala. Nga bw'oba okimanyi nti waggulu nga bagamba nti enkima gyekoma okwambuka ekola etya? Abantu abamu nga bateekawo embeera ya yezzalawo. Some people are appreciating you. Are appreciating your work. Mbalamusaako bassebo ne bannyabo, ne mbebaza egy'enjawulo gye mutuusaako engalo. Kantwale omukisa guno okwebaza mu ngeri ey'enjawulo abantu bano abambeereddewo mu lugendo luno olw'abajjajja, omuli Ssaalongo Balibaawo, Ssaalongo Balibaawo, ogwo nga gwe musambu omukulu ogwa nnonda eyo gye nali ntagalira, ne guntuuza ne guŋŋamba, "Nnyabo, you big person, you do big things. Kaakati tereera, beera wano, bisigadde bindekere." Ssaalongo Balibaawo, mukama wange, nkwebaliza ddala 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 ne ttiimu yo ey'Abasese. Era oyo n'addirirwa maama Nnaalongo Nnalubaale, bweza nnyo maama. Era okwo ne kuddako omwami Ssaalongo Magoma Gavugira aliwo. Eyo nno ttiimu y'abasajja Basese efumbekeddemu buli omu. Bannange, mwebale nnyo nnyo nnyini ddala, kubanga Nnaalongo sisobola kugamba nti nze gundi eyantendeka. Nze ntendekeddwa misambwa, ntendekeddwa nsi eno, ntendekeddwa lubaale, ntendekeddwa bantu ngaabo. Era ebintu ebisinga obungi bye mbabuulira eyo gye mbijja. People think nti oba nina obutabo obw'enjawulo. Waliwo yali ambuuza, "What is your reference?" Omanyi bano bamagulu meeru nga bajja wano okutufuga obumbula, balina enkola ze baatuleetera omuli n'ezo eza reference. Reference biba bitabo bitabo ng'oli yakiwandiika, naye njagala omanye nti n'oyo yakiwandiika naye yali muntu. Kati ye reference yakola yaani? Nga gwe tonnambuuza reference, kati nkubuulira bye nkubuulidde. Kati abaali bambuuza reference, muteekeddwa okumanya nti abakulu abo be mbabuulidde be bakama bange abazze nga bankulembera mu buli kimu. Tebali bokka, bangi nnyo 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 nnyo, era nga ntandise kubamenya tukeesa ne tukola ki ne tuzibya. Naye nga bwe tuva ku abo abasatu, tulinawo omukulu omukulu omulwanyi w'entalo Namige, jjajjaffe omuganzi ennyo Kiwanuka. Tulinawo jjajjaffe Musoke, tulinawo jjajjaffe Mukasa, tulinawo jjajjaffe Walumbe. Oyo omusajja mbeereddewo nnyo mu ngeri y'okulumba abo abanteganya. Jjajjaffe Kinene Batenda, maama Nabinene, kwegamba mmenyani ndekaani? Naalongo Kawala gwe mba soogerako, oba Naalongo Nakayima gwe mba soogerako, maama Nabuzaana, ha, ye nga nnyinza ntya omuyego, ye nga nnyinza ntya obutoogera ku muyego? Jjajja Ndawula ng'awuttudde nze okunteeka mu place, eh? Oyo omusajja ambeereddewo naye ng'embeerawo ye yabutaŋŋanya kusiruwala, kwegamba tandeka kusiruwala. Era buli we ndowooza nti kati kansiruwalemu abeera steady, by the way abeera very steady. Bwe kiba nga kigambo kye ŋŋenda okufulumya nga kikyamu, ankubirawo ekirogologo ku mimwa nemba nga sijja kwogera. And the next thing people will be like, bannange Nnaalongo yeesiimye tamala googera, kumbe ayina abali ku standby. Tebamuganya, tebamuganya, tebamuganya. So we have a team of very many people. Jjajja Ddungu obaddengawo ku nsonga ezo nga bw'ozimanyi, Kayizi mukwano, ha Ssaalongo Lubaale Akabombo Sseeru, nze simanyi nakumanya Ssaalongo Namuzinda, ate ggwe bannange ye kaakati njogere ku ani ndeka ani? Byuma Majegere, ani gwe ŋŋenda okwogerako ate ani gwe ŋŋenda okuleka? Mwenna bajjajjange mboogeddeko, abasese mwenna n'ab'olukalu mwenna n'ab'obwengula, abachwezi yamaawe. Hey! You've made a very good product and that is me. Era buli olukya enkya nendaba nga waliwo bano abantu abennyumirizaamu, ngamba bannange it's not only me, naye n'abo abali emabega wange be neesigamye bakoze kyamaanyi nnyo mu nsonga zino. Yensonga lwaki naye Kitinda agambye naye mukazi ggwe kituufu. Nedda mukwano, siyinza butakwogerako mwana wange Kitinda, nkwogeddeko owulidde, era nkimanyi toyinza kumpita mukazi ggwe kubanga ndi maama ddala. Kabaka wannema, Jjajja Musisi, mwenna muli basufu, abasese mwenna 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 mwenna, bamagatto bamubiru, basajja abakulu ab'oku nnyanja okwo. Ho kaakati Nnaalongo, ensonga gye njagadde twogereko olwaleero y'ensonga y'omulonde ng'empewo zimaze omusalako n'amanya nti zimusazeeko, kati ng'alina okugenda nga nnyonnyola abantu ab'enjawulo. Bannange, kye bayita olugambo, si lugamba such, aba yeekolako olugambo okulowooza nti oba banaamutegeera, okwenyumya, no, oba banaamuyambako. Tekubeera kugamba nti no bagenda muyambako. Challenge eri ku balonda eri egi, kati asooka n'awulira nga omanyi ono Lubaale ebintu bye bizibu, naddala ng'ensonga z'otuddemu za misambwa. Obeera mirembe gyo nga weebase, omusajja omusambwa ne gujja ne gugamba wakitegedde, naye gwe omanyi ki ky'oli? Okimanyi nti nno neeno ensi wali osobola ogifuga. Now these things they say to us in our dreams. Bagamba n'ozuuka ku makya n'ogamba naye bano bamanyi ki kyendi, bano abantu balabika tebantegeera. Kakati these are the times when you want to prove a point. Oyagala kubategeeza ebimu, kale mu ngeri etali ya lugambo, ate babanga abeewaana. Nze okimanyi kye kyangambye nti no nsobola okusula omuntu eddalo with just a word. Mwana gwe era abantu balina okuneegendereza. Okimanyi ejo we nabadde neebase, jjajja yazze n'aŋŋamba agenda kumbuulira ekyama kye abantu kye batamanya abalala. Mwana gwe nze emisambwa gindoose ebintu. Okay. Kati ayagala gezaako kulaga ono mulonde munne obimanyi ebiboozi bye babeeramu eyo nti wanjawuloko, era ye n'obubaka obubwe masannyalaze. Amalayo ayagala kulaga nti gwe woba oloota obuuka bubuusi mu bbanga, nze njagala nkugambe me when I wake up I do it. Nsirukira ddala mu bbanga. Mwana gwe nze Lubaale yaŋŋambye bino byendimu nga mbonaabona byakaseera. Essaawa yonna agenda kunsumulirira obugagga bwe. Olaba bano ab'ewaffe bano abazze bambonyaabonya, aŋŋambye agenda bakwatako omu ku omu. Alinga yeenyumya, alinga kwagamba These times ng'olina okumakinga sure olaga abantu ki kye bali, olw'okuba society ekuzalawa. Oyagala gikakasa nti eri bampita queen, eri munnange bavunama. I'm the big one. I'm the big bad. Naye nga mukwano b'onyumiza bakukenese bati. Era nga bwe weefuula nti onnyonnyola. Eyo gye beeyogereza, gye babayooledde ne bakwerondalonda. Nalongo n'omubuusa jjajjaawe yamugambye ekyama kye ekimukeezo kikubira akibuulire buli omu kyaki. Kakati munnange omutendera gwe tuliko ogumanyi, anti kati ndi kugwa kubikka. Bangambye we simubikke ajja sigala nkuba buli step gy'atuukako, alinga gwe bagamba nti baako gw'onnyonnyola. Ng'abakubira ng'abannyonnyola. Kati bw'amala okubikka ng'alwala. Oba bye nakoze byabadde bifu. Kubanga kaakati okuva lwe nabikka omusujja gunnuma mwana ggwe. Ng'amuwa amagezi awo amalala. Tamanyi nti bano bannyonnyola ate be balabe be namba etya? Nalongo, I want people to know nti ensonga ze tutambuliramu ng'oggyeko abalabe abali physical, tulina abalabe abali spiritual, babulabe abo babi. Ate obuzibu nti they know how to possess people. Agenda ne yeeteeka muntu n'ogamba bane gundi naye anfuukidde bw'ati, eyali owange gwe nali sisuubira. Ng'akutabukidde mukwano, ng'akutabukidde. Wali omwesiga, azze ewuwo, akulonzeronze, akukozeekoze ebintu. Mweyogeza byaki? Omuloota, tokikkiriza, naye ng'ate kituufu yabikola. Bino abantu bino ebintu bye munyonnyola abantu, n'ova ku musawo, n'okubira mukwano gwo n'omunyonnyola byonna bye bakoze. Weeyogeza byaki? Bakusaasire, are you seeking for sympathy? Mubuulira abantu nga family we zaabasula. Well and good, abalonde tubiyitamu. Naye njagala nkugambe waliwo emboozi gy'oli meant okunyumya ne gy'otagenda kunyumya. Bajjajjammwe bakyasirikidde ebimu okubibateera kubanga muyina olugambo. Bane lubaale tayagala muntu wa lugambo. Emisambwa obuzibu bwagyo kasita alaba nti tojja sobola kukuuma kiki. Era olaba obubaka bwe babawa bubeera bwa kukwenya kwenya. Kubanga gwakimanyi wana akugamba nti genda mu kifo bwe kiti ne bwe kiti, ninawo ebyange. Ate akimanyi. Ajja kuba abuulidde ensi yonna. Nze olaba nze amanyi ekyama kya Daddy Kiwa. Abo babalimba. Nze njagala mbabuulire. Olaba kugulira muti wali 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 wali. Omusajja yanneesigisa ebintu bye byonna yabiŋŋamba. I mean, people were asking, lwaki lubaale mwamufuula? Abantu baffe mutubuulire kiki? Nalongo, nze nalowoozaako ekintu kimu nti olw'okuba kwata wekka nalirowoozezza nti lubaale byama bibyo. Takukwata nti biri awo bya kyalo for everyone to know. Nze neebuuza emitendera gy'ojja ng'otambuza lwaki oginyonnyola abantu? Bitamanya. Mweleetedde obuzibu, mwabeereetedde obuzibu. Mwabaleetedde embeera okkaluba, mwabaleetedde obubaka bwe mufuna nti busulike, because your ancestors are afraid if they tell you these things direct, mugenda kweyogeza. Mugenda binyumyako. Ate nze baba n'abasinga okumalamu amaanyi be bantu abagenze mu mbiri ne muvaayo mu mbiri ne mugamba nti kati nze ngenda babuulira ekifo ettanda teri kye simanyi. I'm telling you people know what is happening there. Abantu babimanyi, babimanya, abantu babimanyi, nenze neebuuza lwaki mubinyumya. You know, why? Kuba nze kyendaba era birabisa ffe, ffe bye birabisa. Mubulidde abantu ebyekisirusiru ebibeeramu ebyo ebifo. Well and good, tulina bye tulina okunnyonnyola, naye ate mulimu by'ogamba nti ate kino kigenda tuswaza, kitulabisa. Ffenna nga kitulabisiza weewamu. Nze kye naalirowoozezza Nalongo, ye lwaki ekintu kino kyalitambudde kitya? Kola nsonga zo. Zeemanyire ne bajjajjaabo n'abo abatono bekikwatako. For example, jjajjaawo yakuwadde obubaka nga Naalongo ateekeddwa okubaako ekyogo kyakuyengera, mugambe akikuyengere okinaabe. Anti waliwo bano betusooka okugambako mu taxi, noddira phone list yonna n'obakubira ng'obava ku waliwo bano omanyi ffe abalonde ayinamu abantu nga basatu mu ssimu ye, bannyonnyola obubaka ng'ate bonna bamuwa interpretations. Exactly. Kakati ate nga za njawulo. Kakati ono alina omubuulira n'agamba okay, ono agambye kino, ate n'atakoma okwo Naalongo n'akubirwa namba B n'amugamba okimanyi nti ate ye yaŋŋambye bw'ati, ate njagala abalonde n'akubira C n'amugamba okimanyi nti NB baŋŋambye bwe bati, n'agamba okimanyi tebalina tebabimanyi, balabika tebabitegeera oba si kyo tebanjagaliza, tebanjagaliza kuba kirabika gwe ky'oŋŋambye kye kituufu. Okay, so I would advise someone ekyokubanga afuna different opinions, but once you exaggerate it, if you take that extra mile, ng'ono noono bakugamba ekintu, ono noono, I'm telling you, bagenda tutunuza mu ango y'emu, babeeko ekintu kye batulaga ne ffenna tugenda kiraba differently. Exactly. Ate kye togenda kinenyeza muntu. Ate oli bw'anaakuwa opinion ye ajja kuba agikuwa okusinziira ku ango ye gy'akirabiddemu. Kakati gwe oyinza nze okundaba nga ataakwatagana, naye nga nze ate nange okusinziira ku ngeri gy'okyogedde owulikika nga ate ggwe nga weesulikira ddala ddala completely to the fullest. Yeah? Yensonga lwaki tulina emitwe egy'enjawulo buli omu okitegedde, kituwa ebbeetu buli omu okulowooza bw'ayagala. Kyova olaba Nalongo this times waliwo bano abantu abakomentinga katambi ka Maama Nabuzaana, so wakasomesaako. Nayitakoko mu comment section eyo nendaba yakomentinga ng'alaga nti bye wali oyogerako tobitegeera, weebuuze ku bamanyi. Nenjagala omanyi we are very unfortunate nti ffe mu nsonga zetutambuza zino tetulina university nti yiyo ntongole yesomesa ensonga ezikwatagana ku bajjajjaffe nti oyo gundi professor, nti ono ali ku ddaala lya certificate, kwegamba buli omu kyamanyi kyekyo jjajjaawe kye yamuwa. Naye Nalongo nga bw'oyogedde katambi ako katukwogerereko ddala, kubanga diplomatically, kubanga yayogera ekyo ekintu yalina mukazi, yalina mukazi n'alyoka atandika okwasama ebyenjawulo ye byawulira nti byayagala, naye nga diplomatically mu mpewo zino ze tusamira, omuntu nga maid bo nga bwe bamuyita ajja wa stand esimba ekkuuli n'obanga ensonga zo tezigenda kukolwako olw'okuba agambye nga she's just a maid. Nze okumanya oyo omukyala waba maid ekitiibwa kye kyanjawulo, kubanga maid ovanga okubanga gano amasiga asatu yageefuga gage, naye nga bannaalongo tubamanyi abalina erinnya, betugamba nti abo banene. Naye teri yali agambye mbw aga amasiga ga gundi, always buli omu akimanyi nti amasiga gaani ga Nabuzaana. Kibeera lwalumu lw'ogisangayo ku masiga ne bakugamba ago ga gundi oba ago ga gundi, buli omu akimanyi effumbiro liri yali efuga. Okay, wekiba nga kyekimuyisa maid, okay, buli omu n'endaba ye y'ebintu n'engeri. Omanyi Nalongo challenge endala gye tulina mu zino ensonga nti ogenda n'oba nga woba wasomesa nze kye waŋŋamba kye ŋŋenda obbuulira gwe ŋŋenda osomesa, naye yenjiri gy'agenda otambuza, so bwekityo bwe kitambula. Akati mulina kusaba kimu nti sosi wammwe yakwatagana, kubanga once wakuweera ekintu nga si kituufu obwo obulimba bugenda tambula okutula chain eyo. Naye nga bajjajjaffe baali tuwadde obusobozi ne tubeera ne university nebeeramu abantu abasukkulumu abasobola okutaputa ensonga zino, ne tugamba ono abiinamu certificate, ate naffe ne tuba nga birimu departments ez'enjawulo. Kati olaba nga bwe bagamba mbu eno department ya medical, eno department, kwegamba naffe ne tugamba eno department ya kugaba ddagala, eno department ya kuzaala gundi kafulu, oba okitegeera, nga tukubuuza ani yakusomesa, professor we yali ani. Kwegamba kyali tuwadde obusobozi bw'okuba nga osanga tukutulamuko ku bulimba n'enjegere zino ez'obutamanya, Ezijja kubanga gundi yawulira nti omusomesa gundi yagamba bw'ati ne bw'ati. Naye nga ye nno kwasiisidde. Ng'ovudde ku ekyo Nnaalongo. Manyi waliwo kye bayita empisa. Generally, ze tuyita empisa. Ak'obuntu. Ak'obuntu. Tosobola kuŋŋamba nti osobola okuyimirira whatsoever n'otandika okuyisa amaaso oba olugaayu mu bajjajja ab'enjawulo. Bano twogera ku bajjajja. Babaddewoko ku nsi kuno abamu nga mizimu, babaddewoko ku nsi kuno nga lubaale, babaddewo ku nsi kuno nga misambwa. Bwe twogera ku misambwa twogera ku butonzi, bwe twogera ku butonzi twogera ku forever. Okitegeera Nnaalongo? Tosobola kuŋŋamba nti ggwe Kimbuyege yazaalibwa jjo mukati omanyi nnyo to an extent nti osobola okugenda n'ozimba ki statue n'otokisaako mikono n'okyambaza kyonna ky'okyambaza and you tell people mbu ono ye kawumpuli anti kino kipumpuli tekirina kye kisobola kukola, n'odda ku muntu ng'oyo n'omuvuma. Naye nga gw'ovuma ffe tumuyita mulangira. Tetumuyita buyisa obukusi mulangira. Mulangira. Atudde na mu bwakatikkiro. Ayina ebitiibwa eby'enjawulo by'atuddemu. Musajja mulangira oyo ani amugamba ku kkubo? Ng'otandika Ani ayogera ku kkubo? amaaso. Oyo waba tannatereeza kkubo lye ani ayinza okikumalira? Oyo kkubo omumanyi nga yakwesimbyemu. Kagamba abantu kunoonya ntalo ku bannaabwe. Ntondo ku lubaale. Okitegeera? Kugamba nti lubaale mubi. Bino bye babeera batambuza enjiri nga bagamba ekizibu ekiriwo ye lubaale woba tonnamukolera kino akubanga gwe yamuzaako omusango ate Yesu si bw'akola. Kwegamba eyo embeera y'okubeera nga bageraageranya. That's what I say. N'okwata guno omusambwa Nnaalongo, me I hate it this way. Eno enjiri gye tugamba woba oyagala okugaggawala gwe kakasa nti okola omulongo wa kinene. Kakati nga mulinga abagamba omuntu ataakole oba ataagira ensonga za mulongo wa kinene yagenda kubeera mu bwavu throat. Teri mulongo wa kinene gw'ogenda kukola nga tolina buvunaanyizibwa ku mulongo wa kinene. Si buli muntu nti agenda kukola mulongo wa kinene. Kakati ne muleetera okugamba omusambwa bwe guti wonaagutegeera gwe mugagga. Guliwo omwavu banaye mutugambe nti gundi ye mwavu aliwa. Ani? Kuba nagana amayembe tolaba nti gali ku mutendera gwa kuba nti just manyi mayambe naye bazzukulu baago abagasamira. Mumbuulire ani atamanyi nti ejjembe lyategeera ssente mpozi nga bakuzadde jjo. Sirya ku butonzi sirya ku buzaale. Nga jjembe buyembe nga lyo lisazeewo lyekolere. Kati onnaŋŋamba otya nti muzzukulu w'ejjembe anaakaaba anaakaaba. Kagamba abantu ne babaleetera zino embeera z'okulowooza omuntu n'agamba oba nze bensamira be baavu. Oli ayina kabaka ye mugagga. No, I'm telling you. Era bino ebibuuzibuuzi abalya mmere of course bye tubeeramu ebyokubanga bw'omanyi nti abalya mmere tweyogeza nga ababategeera ennyo mukwano nga ababamanya naye nga ensonga enkulu ebadde yakubanga twogera ku mmwe. Abagenda boogera yogera buli ekikwata ku jjajjaawo n'okyogera. Abantu bano b'obuulira mukwano si banno si banno si banno ekyo kimanye. Abalala bakusunga, abalala balabanga gwe yavaako tokyategeera bigenda mu maaso. Mulalu omanyi lubaale mulalu yamuggyako. Obatuukamu n'obanyonnyola omanyi kakati tuli ku mutendera guno ogw'obutonzi kakati twamala okuyingiza omulongo kakati tugenda ate kufulumya biki kwegamba ne balabira ddala nga gwe oba olinga ali ku ki like ebintu ebitategeerekeka. Naye nga tubakubiriza lubaale byama, tubakubiriza kuuma ebyama by'abajjajjaabo. Kuuma ebyama by'abajjajjaabo nabo basobole okuteera ebyama byo. Bagenda kulambika ku butya bwe weeyisa. Era twali lwakuba ensonga eyo tetunnabagituukako twabasuubiza okuba nga tubabuulira era nga tubateekerateekera okuba nga mumanya engeri gye musobola okuterezaamu obubaka bwammwe. Mwabagamba mbu siroota simanya bajjajja engeri gye bandoosaamu ebintu tebitegeerekeka. Yatwabagamba tugenda bayigiriza osobola kutya. How can you improve on that? Mube nga mufuna ebirooto ebiri mu bwe tuyita obubaka nga mulimu amasannyalaze nga bwe mugaagala. Nga bulimu amasannyalaze nga jjajja osobola omugamba like this times omulundi wagamba kyokka jjajja yabadde agenda okuŋŋamba bw'ati. Nenzokoka. Nenzoka nga always gwe baba bagenda kubaako kye bakulambulira. Someone wakes you up. Waakiri owulira ng'obadde oyagala kufuka and you just wake up and you do this. Yeah? Ekyo kituukawo n'ebiseera ebisinga njagala mumanye nti okubanga ensonga tezinnaba kubeera nga zitereera oba nnyanjulukufu eri ggwe omulonde. Tunula mu nsonga eno gye tubagambye. Oba obadde onyumyanyumyamyo ensonga ezikwatagana ku bajjajjaabo, please linnyamuko ebigere emabega. Ebimu bibanyumize obanga oli muntu wa mboozi nnyo, obeeko bye weesigalira. Obeeko by'ogamba nti kale ekyo sijja kibagamba. Ya, ekyo kyesigalize naawe obeeko n'ekyama. Ne bwe kinaakusiiwa kitya, ekyo tokyogera. Okay. Nti jjajja yansuubiza nti guno omwaka nga tegunnaggwa bagenda kunkuba embaga. Bagenda kunkuba embaga. Ate jjajja wange talemba, obibagambye. Obibagambye. Olaba bwe batagikuba ne bagamba, ah, ndowooza olaba. Ono yeeyogeza yogeza. Naye ng'olumala okijja mukama bwe kiti. Bali bwe Nga wabaawo batandikira. ayitawo. Kale mazima bajjajja temuli benkanya, bamukuba batya embaga nga nze yamusooka wano tebannagikuba. Kyokka gwe abadde agenda kikolera nga byakya. Bano ebintu ebimufa ababyereetedde. Abantu balina enge, balina enge, abantu balina fitina. Maama abinene ne tubikka n'abalongo. Ne tubikka n'abalongo. Okubikkibwa okulala okusukka awo kukolebwa mu mitendera okusinziira ku butonzi bwaffe n'obuzaale bwaffe. Naye nga ng'abantu ffenna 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 tuteekeddwa okubikka. Era ekyo nga tumaze okukikola, ate olwo ne tumanya nti tugenze okufuna emiganyulo gy'okubikka. Nja kudda nyamu ebinkute katono, ngenda kudda tulabe ani ateekeddwa okubikka, ani ateekeddwa okubikka. Awo mujebaleko gyonna eyo gy'omukola. Kimutuusaako engalo n'ebigere. Welcome back from that break. Ate mbadde njagala tuddire mu ddala wali we twatandikidde.